He actually came to be the light of the world. He came to be a model for selflessness, for integrity, and for love. And those are the things that should drive this nation the coming year. Our country is a corrupted nation. We are going through a season where greed and corruption continues unabated. Every day that passes by, we hear of stories of injustice, unfairness, stealing, cheating, and all sorts of evil in society. And those are simply small indicators, symptoms of a bigger problem. This country now, this society now, is void of compassion and is full of disregard for other fellow Ugandans. So we invite everybody to take a time to reflect on how they've lived for a long time in that situation, or just for the past year. Where have you not been a generous person? Where have you not been a person of integrity? Where have you exhibited an compassionate behavior? And what needs to be done to change that? We need change. We need change in the very essence of the word. And if it doesn't come now, whenever it comes, it will be too late. Now, for us, we will be holding the Passover festival at the Kabaka's Lake, which is like 100 years from our barriers here in Indeba. We came here on abrupt notice. We came here having made preparations to be at the Mandela National Stadium, where we hold a 5-year contract, and which the owners of the stadium have decided to breach. They gave us very short notice. We only learned from the Askaris outside the gates of the stadium that we had no access. We have not had any calls. Nobody has spoken to us. So in a frantic move, to find a place to go, we just came by here. So we'll be here tomorrow the whole day and the whole night. We thank God that we have 4.5 acres to occupy here, and we are doing everything possible to make this place habitable. You are all invited. As long as people have a place to stay, as long as the place is safe and they have seats, we are already we'll bring about 60,000 chairs. We already have about 30 or 40,000 have already been delivered, and a few others will be brought, and you all will be very welcome. Jesus told us that if they chase you out of one town, go to another. Because where we are, that's where he is. Where 2 or 3 of you shall gather in my name, I shall be in your midst. We are not bitter. We are not angry. We come from societies that teach people how to handle issues.
Where I come from, there is a saying, Nyini kakomo bwakasaba otega mukono. We also have learned not to fight with people that are too strong for us, or those that are too weak for us. The people that are stronger than you, when you fight them, they beat you up. The people that are very weak and you beat them, they ask you why you actually had a fight with somebody so weak. So we've taken that stance. No fighting, because some of the people we dealt with are too big. They are too big. They are too full of themselves. And we cannot handle them. So we are here. Very happy people. And we thank God that we have this space. That's it. In Uganda. Okay. Basabane banjabo amanya gange nze Dr. Joseph Serwadda, nze presiding apostle w'enzikiriza y'abalokole, nze nkulira abalokole mu Uganda. Ono Mutume Charles Tumwine mubeezi wange nga public relations officer wa Born Again Faith. Ono Bishop Mukiibi mubeezi wange alabirira amakanisa gaffe aga Victory, mulabirizi w'amakanisa ga Victory. Tutudde wano kubategeeza nti wano we tutudde bayitawo Spire Zone Ndeeba. Spire Zone eri directly opposite olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, ate wano we tuli yaadi nga 3 okufuluma ekikomera kyaffe oba ku nnyanja ya Kabaka. So bamanya ennyanja ya Kabaka weeri we tuli. Twafunye wano ekibangirizi kya eka 4 n'ekitundu zibula katono okuwera 5 wetusobola okugiisa abantu. Twayita abagenyi era kati bonna twabalagiridde bajje wano nga tukkiza tujja kusobola okubakyaza wano. Tuli mu nsi, ensi eno Uganda egenze ekyuka nga etabuka, era we tutuukidde okumalako omwaka nga kizibu okusanga obwenkanya, kizibu okusanga omuntu afaayo ku banne, era kizibu okufuna omuntu akusaasira. Ebifaananyi biri mu nsi bitulaga omukazi asituza omwana amannyo ge, ne bitulaga abantu abeekuba ne beesala obuso, naye ekikusesa nga waliwo akutte kamera abalikoodinga. Eyo yensi mwe tuli. Tuli mu nsi etakyasaasira. Ensi kati ekkiriza nti tutongoze obulyake n'obubbi n'obuli bw'enguzi. Naye tugamba nti 10 terikyawoomu, ate n'abalungi mu nsi tebaggwayo. Ensi eno yeetaaga okusabira abantu abayitibwa abalungi beeyongere okulabisibwa, bazikize omwoyo gw'abayitibwa ababi. Ensi eno yeetaaga nnyo okusabira, era tujja kikola ekyo wano okusabira eggwanga lino n'okulengeza abantu wa gye tuteekwa okugenda. Twabadde tuteekwa kubeera ku kisaawe kye bayita Mandela National. Tulina endagaano ku kyo okukibeeramu emyaka 5 emipya. Endagaano eyo twagisayininga emyaka 3 egiyise. So endagaano ekyatambula. Naye bannyini kisaawe bakitugaanya okukibeeramu, tebaagala kwogera naffe, tebaatuwadde ensonga nga tulowooza nti
bakigenderedde kuba ne twabadde tubadde tutegeka nabo naye bakyusiza omulundi gumu. Tetuwulira busungu, tetulina kiruyi, tetwayigirizibwa bwe tutyo ate tetwakuzibwa bwe tutyo. Ate omuntu ebuddu eri bagamba nti nnyini kakomo bwakasaba otega mukono, ekisaawe si kyaffe lwakubanga tukirinako obuyinza ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi gwe12 okumala emyaka 5. Kati naye olw'okuba baganyi kwe kuyiiya amangu omuzirakisa n'atukkiriza tubeere wano mu Spire Zone mu Ndeeba okumpi n'ennyanja ya Kabaka nga bwe ŋŋambye. Olubiri lwa Ssaabasajja lwe luli, oluguudo olwo luli mu maaso gaffe ye Ring Road. Abagenyi baffe bonna tubagambye bajje wano, bajja tusanga wano tutegese aw'okutuula we wali. Ebisigadde tewaliwo kitalinga kyeri kasita ofuna wootuula tuze kusaba. Yesu yatugamba bwe babagobanga mu kibuga ekimu nga mugenda mu kirala, kati tuli mu kibuga kirala ate ffe gye tugenda n'omukisa gwaffe gye tugutwala gye tuva tulekayo nga bwe tuwasangayo. Ebyo ebigambo byange tubaaniriza mwenna mwe bannamawulire n'eggwanga lyonna tugende mu mwaka Katonda gwagambye nti olugero lw'obulamu bwaffe tetugenda kulujjukira. Waliwo bye tugenda okwerabira nga tebiridda, ate tuyingiremu ebyo byategese byetuteekwa okubeeramu. Eyo gye tulaga. Ebigambo byange. Olina ekibuuzo? Mulina bingi. Gwani Posiano Mukiibi. Obuuza ki? Obuuza nze oba ku bano? Obuuza nze. Ekibangirizi kino kirina kapasite okutwala abantu emitwalo nga 8 naye ffe tutegekedde 6. So kubanga tetusuubira nti tuyinza okufuna abantu abanakijjuza kinene ekizibu, naye bwe gibanga emitwalo 8 gizze nabo tubetegekedde. Ekintu kino kitwala abantu abawera. Yes. Anti nakugambye edda nti bw'oba okolagana n'abantu mu nsonyi nga beefuulafuula oyiga okukola nabo, n'oyiga ggwe okubeera ow'empisa, ow'amazima, ajjudde obwenkanya, oli ayigire ku ggwe nti abantu abategeevu abagunjufu beeyisa bwe bati. Waliwo empisa eziyisibwa omuntu n'aga nti ono yeeyisiza nga munnakyalo. Kakati ggwe atali munnakyalo, atalina village mentality, atali muntu wa ngeri bwetyo, oyisa mu ngeri, oli n'ayigira ku ggwe. Empisa bayiga njige, abantu basobola okukula nga tebakuzibbwa. Kati eri abantu abaakula naye nga tebakuzibwa. Eri eggwanga tudiringa nabo bwe tutyo ng'omumanyi nti oyo yakula naye takuzibwanga. Kati abo bwe tutyo bwe tubeera nabo, ate tuteekwa buteekwa okubeera nabo. Waliwo omuyimbi wa Uganda omuyaga nti Bayuda tuyita nabo, kati ye alaba Bayuda bokka naye waliwo n'abatakuzibwa. Olwo nalwo oluyimba lwetaaga okuyimbibwa. Jengo Elia obuuza nze era olina wokiiseemu ku nsinga abo ebikolobero ebigenda mu maaso mu ggwanga. Kakati enkisingo gitereezezza ekyo nkimaze sinnakiika nsingo. Tulina ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso mu ggwanga.
nane mabega kawo bakamala mu Bank of Uganda ensimbi zaffe y'obukkiriza mu banka obusoba mu nkaaga twatulibwa tetunnamanya nakuba okulola omulamwa gw'omulundi guno omwaka guno tugenda tambulira ku mulamwa ki nga weekuusa ku bikolwa biri mu ggwanga nedda omulamwa bwe tugenda okutambulirako ng'eggwanga Katonda teyagutuwa lwakubanga eggwanga liringa bwe liri yagutuwa ffe kutuwa ssuubi nga ffe wetuteekwa okutambula mulamwa gulimu Ezekiel oba nabbi Ezekieri essula ye12 okutandika n'olunyiriro lwa 23 okuserengeta omulamwa gugamba nti olugero luno lwe boogera ku nsi yammwe temugenda kuddamu kulugera nate kati tuteekwa ffe okuddamu tugamba nti boogera lugero ki luno bagera lugero ki luno era lugero ki luno Katonda lwalaba nga terujja kukomawo nate ffe n'atuwa n'assignment okululangirira Katonda alinga alanga enkyukakyuka ez'omuggundu ku bulamu bwaffe mu mbeera zaffe ne bwebyo ebitwetoolodde kati n'olwekyo ffe tulindirire ekigambo bwe kinaamala okuyita ne kyogerwa ate tukitunulire tulabe Katonda akitadde atya mu nkola kuba ebigambo byonna bye twogera nga bivudde gy'ali buvunaanyizibwa bwe nabbi omulala eyayogera bw'atyo yali Isaaya ye yatugamba nti ekigambo ekiva eri Mukama tekibulwa maanyi era kimala kukola ekyo kye baakitumira ne kiryoka kidda gy'ali so tetulina nze simanyi nnyo bintu bantu bye bayitamu naye Katonda byayogereramu nti olwo olugero lujja kukyuka ku nsimbi ze babba bwe baba bazibba mu Bank of Uganda aba Bank of Uganda be bavunaanyizibwa okutunnyonnyola engeri gye zinaddamu gye zinaakomawo kubanga Bank of Uganda ekolerwamu abantu nga bonna bakugu so bateka okuba nga balina measures enteekateeka nti bwe bababba bwe bati bakomyawo ebintu byabwe kansubire nti ekibuuzo kyo nkizzeemu okusaba kujja kutandika ku ssaawa 2 ku makya ng'ekisaawe kino kimaze okukeberebwa abasirikale naye abasirikale abaali kikebedde abasinga tubeera nabo kati tumaze wano nabo ennaku 5 tulina ditaaki 2 eza poliisi wano so ku ssaawa 2 abasabi bajja kuba batandise tugende bwe tutyo mpaka lwaggulo ate tukeese tuliva wano nga 1 January ku ssaawa era 2 ku makya Dr. Munkola eyokusikiriza omuntu yenna abyeyo okubeera nti yandigenze balabakukira bali kusigireko ku kifaananyi ky'olunaku n'ekiro kyebuli okutamuliza omunoonyereza. Okay. I do not have to overemphasize the fact that for 22 years, God has never disappointed. God has been good to us. Every message has been real. And the response throughout the year has been perfect. God has been good. And God is going to be good again because that's his nature. He's the same yesterday and today and forever. If he promises anything, our job is to believe it and wait to see it. And it will happen. People will be healed. People will be delivered. Curses will be broken. Demons will go away. People will have new ideas. People will get new ideas to start businesses, to start works, to cause a reality come to their lives. Rather than failing, they become a success story. Every one of us will walk out of this ground with a success story. That I promise you. Katonda atusuubiza nti ate takikozerwe luno lwokka okumala emyaka 22 Katonda abadde mwesigwa tetwogerangayo kigambo na kimu ne kitatuukirira wano ffe buli mwaka buli kigambo Katonda kyatuwadde ng'ekisuubizo tukirabyeko nga kibaawo obwo obukakafu tubulina tulina obujulizi bwe tutandika okwogera obujulizi ogwo oguba mwaka mulama ne twogera bujulizi ndowooza kati katugambe bugambi bantu
nti ne kino Katonda kyaleeta ajja kikola. Abantu bajja kuwulira ebigambo bya Katonda nga kisuubizo. Okutandika nga 1 January batandika okubirabanga bibawumbula mu bwabwe. Ebisiraani bijja kutuka. Diamond zijja kudduka mu bantu. Ebifinni n'ebikwa bijja kgenda. Abantu bajja kuva wano nga bafunye omukisa, nga baweereddwa ebirowoozo ebibazimba ebibatwala mu maaso. Mu nsi muno Katonda yatukola nga bwe tujjuza ekintu ekiri mu mutima gwaffe kijjamu Katonda yekka. Vacuum eyo ne tugijjuza bulungi Katonda najjulamu. Ebisigadde yabikola. Eyakola biri ne binajja bikola. Teri muntu agenda kuva wano nga ali disappointed. Abantu bajja kusanyuka. Ffe ensonga lwaki olaba nga tuli basanyufu. Ekyokubiri, tetusuubizibwangayo bintu byangu ebyokuseeyeeya. Ebyo si yeffe. Ffe tumanyi nti Katonda bw'ayogera naffe atuwa n'ebyokukola ekyo kyagambye kigende mu nkola. Katonda bw'akuwa ensi takuwa njereere, ne weeba njereere nga ttale era mubaamu ebyokukolamu okugifuula ennimiro. Katonda bw'akuwa ekitundu, kati ffe twazze wano nga wabibu kizibu, twatadde wano obukadde kumpi 300 okutereezaawo. Kati bwafaanana bwe wati kubanga tuliko kye twakoze, naye nga tulumirirwa abantu abagenda okujja tetunaba bwe be munaamala okuvaawo. Twagala tukolawo omulimu mulala. Kino ekisaawe kyonna kya acres 4 n'ekitundu tugenda kukisabika kapeti okuva wano mpaka eryengulu kyonna. Ezimu ziiziri zitandise okutuuka. Tugenda kukisabika black wano kubanga kamera zaffe zaagala black mu maaso. Ate tutekewo wali erangi endala ne wali erangi endala, nammwe abaagala langi zammwe mutubule we tuzibateera kuba buli muntu tumanyi langi gy'ayagala. Kati mugwe mwoyogera boogezi tugyagala wano nga tugikuteeraawo kuba kamera yo jjo gyagala. Nga buli muntu tumuwa kyayagala nga ffe tugendaka. Ojja tulaga wogyagala. Akako akasembayo toyinza kigarantinga. Omuntu waliwo ababeera ku TV abalala bali ku radio. Yes. Abantu bamanyi kino muliraanye kayanja ka Kabaka. Yes. Okayita kayanja nno bajja kusiba. Bagiyita nnyanja ya Kabaka. Buzibu nno. Omuntu atali waneeno bayinza okugamba security mugenda gikola muti eri abantu oba oliawo ali ku radio kubeera nga nange gwe kankuzeemu kibuuzo. Bw'okola omukolo ku nnyanja Victoria security mugikola mutya? Ennyanja ya Kabaka eringa ennyanja endala zonna. Bw'oba oyagala okukola omukolo tugambe ku beach Entebbe, bw'oyagala okukola omukolo ewa Sudiru tasengula nnyanja. Bwe gwoyiye ennyanja bw'onoogibeerako ate n'okola ebintu byo. Amazzi gakola beauty n'embeera yaago n'obuweweevu bwago ate toyinza gafiirwa kubanga nature tebagiwakanya. Nature gyoleka gwe n'oyiga bwekola n'okola nayo. Kati gwabuuza lwe tunaakola n'ennyanja abakolera ku Victoria eri ewala bakola batya? Bw'ogenda e Nabugabo okola otya? Bw'ogenda ku River Nile okola otya omukolo gwo ku River Nile? Goonya ne zitalya bantu. Ebintu ebimu bannamawulire bye mubuuza muteekeemuuko ku magezi ate ag'abalala ge baakozesa. Muleme bibuuza ffe mubibuuze nga bali ababikoledda. Yes. Bw'abeerawo emikolo nga tugitadde mu kifo tulanga ng'ebula akaseera nga bwe tubadde tukola. Tubadde tulanga nti tugenda kubeera mu kisaawe e Namboole. Kakati ffe baatuwadde ennaku 5 zokka obutabeerayo. Kati kiri eri aba Blood Bank ne Red Cross n'abalala okutuyigga gye tuli. Bwe banajja wano n'empiso zaabwe nga baagala musaayi tugulina mu bode